nenzikiriza kuba bansaba era nzuuno ntuuse Manchester olw'ekisa kya Katonda. Mukama yeebazibwe. Onzikirize okwebaza omukungu wa Ssaabasajja Kabaka ku Kiyaga, n'okwebaza mukyala Samali Waiswa n'omubuulizi Isaac Jakira. Tusanyuse nnyo okutuyunga ku booluganda. Ekkanisa ennene ebuna wonna ng'emu ku yo ye Manchester. Njagala okubasaasira ennyo olwa Tier 3 lockdown ate gye muyitamu enzibu ennyo. Kikyangu nnyo. Naye Mukama ayongere okubagumya n'okubasaasira. Awalungi oba yewa. Buli we tugamba nti wano oba wali yonna wali ebizibu byayo. Kale kye mba mbagamba abooluganda mugume. Wadde munywere tewali walungi neeka ewammwe mumanye ebiriyo si bye ebirungi ennyo. Naye Mukama abawe ekisa abagumye abanyweze. Mukulu Kiyaga yansaba nga maze omutegeeza okukkiriza nti nja kuweereza nti njogere ku kigambo kya independence. Abooluganda mu buwaŋŋanguse tebaasuubira nti baali baakuvaayo beekanga bwekanzi oluvannyuma lw'emyaka 43 bazeeka. Independence nzibu nnyo. Ebbanga lyonna baabeeranga mu gye bata diaspora bagenda ng'abasaaga kunoonya mmere ne wajja Falaawo atamanya Yusufu. Babonaabona emyaka 43 naye lwakya lumu nga balina okusiba emigugu mu bwangu obw'ekitalo n'obumeremere bwe baalina. Emigugu emisibire ku mugongo mizibu nnyo. Abooluganda baafuluma ensi y'obuddu. Baafuluma. Ekyo kikulu nnyo. Naye okufuluma ekikwewuunyisa baatambula n'essanyu lingi. Wuliriza kino, baafuluma nga bangi nnyo n'essanyu lingi nnyo. Naye ebizibu ebyaboolekera mu kkubo bikwewuunyisa nti baatuuka abantu 3. Katonda bwe yakwatako n'omukono gwe n'abafulumya n'abawa obwetwaze n'abagamba nti kakati mbataddewo ng'eggwanga batandiseeko ndi nammwe n'abakulemberanga emisana n'empagi ey'ekire n'ekyo n'abakulemberanga n'empagi ey'omuliro. Baatuukako 3 bokka. Eŋŋumbagumba z'omufu Yusufu yali amaze obbalayiza nti nze munzizangayo eka. Ne Yoswa omwana wa Nuuni ne Kalebu omwana wa Yefuna be baatuuka bokka. Abalala baabulira wa mu meefuga gaabwe ago ag'ekitalo agaaliko n'ennyanja okweyawuzaamu ku lwabo, agaaliko n'okulya emmaanu ng'essuubi lyali lya kitalo, agaaliko n'amawanga okubakankanira nga gabadduka. Tibali balinga nga bakatonda. Ffeno tumanyi abacwezi embeera zaabwe balinga nga abaana ba Isirayiri. Naye nja okutegeeza baatuukako 2 abalamu n'eŋŋumba z'omufu. Kale ameefuga galina ensonga zaazo, tujja kutuukayo mulabe mujja kwewuunya. Kyova Zabbuli ey'omunaana eraga Katonda bwe yakola omuntu n'amuyimusa n'amusukulumya ku bamalayika. Naye nga ate bamalayika bali kumpi nnyo ne Katonda, naye ate bamalayika n'abalagira basinze omuntu. Naye abaffe lwaki ate omuntu yagwa ebbeeyi oyo gwe yasitula mu maanyi bw'atyo. Ye Zabbuli ey'omunaana ti omuntu yanikwa okumuggira nga wamuyimusa nnyo. Naye abaffe oyo gwe yayimusa amaanyi yali agamuwadde Adamu wali ng'amuwa buli kimu, n'amuwa eby'omu nnyanja n'amuwa eby'omu nsiko eby'omu bbanga byonna biibyo fuga n'amulyoka amusitula bw'ati. Era kwe kwali okugwamu. Kyovudde tubale tusoma enjiri ya Yokaana ti omusana guzze mu nsi abantu baagadde ekizikizo kiri omusana. Ekireeta Yesu Kristo kwe kutuwa eddembe n'emirembe okwejja mu njegereza Sitaani atuwa emirembe atuwa essanyu. Bwe tuba twerwanirira bwe tuti, bwe tuba mu struggle tutera okuba nga tukkaanya. Kyekyewuunyisa buli bwe tubeera mu struggle tuba tukkaanya. Struggle emala okuggwa twebuuza tutandika okwerya Afrika ng'ensenene mu ccupa. Mukama waffe Yesu Kristo yajja n'atufiirira ne yeewaayo. Katonda n'atwagala nnyo n'atuwa ekirabo kye byasinga okuba nakyo. Naye tolabanga bunyaga ate buli mu kanisa. Waakiri obeerangako ebweru w'ekkanisa naye n'obeera mu kanisa naye ng'oli mu bunyaga ate mu kiseera kyekimu. Kikyewuunyisa. Oteekeddwa kuba musumulule naye osibibwa. Obujja bukyakukwatanga obwedda, busungu bukyakukwatanga obwedda. Okugamba olina ebizibu byo ebikufuga n'owulira nga tolina mirembe. Omutima gwo ne gujjula gasiya, ne gujjula kakiki, enkukunyi, emmese ensolima, ebiyenje, ensekere, byonna biri eyo. Bulinganga ekiswa ekifuluse
emirembe n'oginoonya ne gikubula. Abooluganda ntunoonya emirembe mu ssente ne tuzifuna emirembe ne gibula n'obeera ng'era sitiri tuweefuga ddembe toyina. Abooluganda ntunoonya nti kanvuge emotoka esinga okuba ey'omulembe naye ntubituukako n'otambula amaaso g'ensi n'ofuna promotion ku mulimu naye ng'ekikwewuunyisa era owulira oli mu bunyage oli mu kunyigirizibwa. Obuzibu buvaawa. Abooluganda tuyinza kwogera ku meefuga ga Uganda nga tetuvudde emabega ennyo. Mu mwaka gwa 1894 Buganda yafuuka kiba kya British Protectorate 1894. Bw'oba oyagala kutegeera ekintu kino obulungi olina kubala emyaka 84. Abazungu baatandika otufuga naye nga batufugira mu lugezigezi. Baatutwala naye bw'obala emyaka 4 gyali girina okuggwako mu 1934. Ago gali bibiriko nnyo, galina ensonga nnene nnyo. Kyova olaba tusiba ennaku 40, abaana ba Isirayiri baatambula emyaka 40, galiko ensonga nnyingi nnyo. Mu myaka egyo bazita generations, emigigi. Era Katonda ayisitula abantu ab'omuwendo mu myaka 4 asitulamu omuntu omu. Bwe mumujolonga mumumanyi, muyinza okusuba obwetwaze bwammwe. Ayinza okuba ku family level, ku church level, community level, ku kika level oba ku ggwanga. Kati bw'oba temuli beegendereza nnyo okukwata muntu oyo bulungi oba abantu abo bulungi, mumaliriza nga biringanga ebyaffe eby'ensi yaffe Uganda. Twejolonga bwejolonzi nga tudda nnyuma, ndaba tudda buzzi nnyuma newankubadde ng'emyaka gyo mingi nnyo ku ffe. Tukutusa ebiwalaata, tumeze envinga eggwanga, naye muwuliriza ensonga zinabo Uganda. Nti bwe bamala okutufuga 1894, bw'obala emyaka 4 giba giwera 1934. Omwaka wa 1935 ekkanisa lyegenda kufuna bishop omupya, Bishop Edgar Cyril Stewart. Ye yasobola okusomoka embeera eyo era Abaganda bamwagala nnyo. Yakikola atya? Buli omu abeera n'omukisa we. Naye mu kiseera ekyo waliwo Kabaka Daudi Chwa, Ssekabaka Daudi Chwa yafuna obuzibu bungi nnyo. Yalina ba regents era baali basaayininga endagaano ey'olwenda ye yali mwana muto. Naye ne Ankole baagisayininga, ne Ttoro baagisayininga, ne Bunyoro baagisayininga, ne Busoga baasayininga mu myaka egy'enjawulo, naye nga Buganda yasooka. Kabaka Daudi Chwa yasanga obuzibu buli bwe yagenda ng'akula. Abazungu baali bazibu nnyo nti baamuggyako abasajja baabo ab'oku mubiri ne babatwala n'asigala awo nga kizibu nnyo. Kabaka Daudi Chwa mu mwaka gwa 1935 okutandisa generation endala y'emyaka 4, omusajja yayitibwa Sir Philip Mitchell yali gavana omupya owa Uganda. Yatuuka n'amuyita n'amutegeeza nze ndowooza bwe nti njagala kulaba nga nkola East African Federation, twogere ffenna Luswayiri, ffenna ggwanga limu. Daudi Chwa kye yagaana yali tayinza kuwaayo ggwanga lye. Awo nno we waava olumbe olwali olungi ennyo olwamutta ne lufikka nawo era olutubonyaabonya n'okutuusa ku ssaawa kaakati. Sir Philip Mitchell baatandika okuguluba bombi abo ne baguluba. Kye baakola ne batandika omusibiranga mu house arrest, esalaama mu maka ge n'emmengo ng'eno batugamba ennamirembe nti mulwadde muyine nga mulamu. Kati bwe mulaba tiyagaasi wa leero, abooluganda ebintu bikadde nnyo. Baamusibira awaka nga bw'olaba Besigye ne bw'ayinza okubeera awaka. Abazungu baabikola dda, bino byonna tewaliwo na kipya, ne bamusiba. Era n'afuna obuzibu bunene nnyo mu mwaka gwa 1939. Njagala muwulize ebigambo bino ebikwewuunyisa. Abaganda nga beenyiddwa nga bategedde nti omuzungu alabika atabuse. Daudi Chwa alina akatabo ke yawandiika nga kaali kavumirira Abangereza. Abazungu ne batabuka nnyo, ne baagala okumuwaŋŋangusa, n'akiwulirako ye n'atoloka n'adduka. N'agenda Salaama, n'agenda mu lusaka lwa Mmese ewa maama we Maasombira. N'ekikwewuunyisa abooluganda nti Abaganda baagenda Sir Philip Mitchell we yavugiranga embalaasi ne bamwegezaamu omutemula. Era ekyamazima yagwa ku mbalaasi bubi nnyo. Bw'agwa ku mbalaasi obubi ennyo, baamudduse na mirembe n'eggumba ly'omu bulago lisooseeyo. Ne yeebaka bulungi ku kitanda, ne bamujjanjaba n'adda engulu, n'awulira amawulire nti Abaganda badde baagala mumalawo. Ekyo kyolaba ekitandiikiriza mu myaka ena egiddako awo. Kubanga tuli mu myaka 4 egiddiridde emyaka emirala egisaana. Sir Philip Mitchell yagamba wo babadde baagala kunzita kale, n'ava ku kitanda n'obusungu bungi nnyo ng'azze kumalawo. Kyova yagenda n'afuna
Kings African Rifles e Kenya abaleete bakwate Daudi Chwa. Tebasobola. Yamanya nti ya Daudi Chwa adduse kati n'akyusa kati kumutemula kumumalawo. Bino bye mulaba ebyatiya gas bizze byeyongera ate assassination ezaali awo zajja zikula. Njagala okuddusaako nti eyo maaso jaziraba ezitandikidde ku Sir Philip Misho nga zijja obote bamwegezamu emirundi esatu. Sasa erimu nebikwata amannyo n'omumwa n'asimalula bamuteege lugogo n'ayitira ku mazzi emirundi esatu n'asimatuka. Naye yewe yasimatuka nti ebiseera by'omulago wali wakyaliyo eddagala era bamukuba amasasi yadduka mulago. N'ekikyengezaako okwogera nti emyaka egyo gyali mitabangufu ejyaddirira era omwaka wa 1939 Ssekabaka Daudi Chwa yakisa omukono. Naye olumbe lwali lungi olwamutta nti lwali lugenda n'okutuusa kaakano muwulirize mwe mwansabye kibayita independence. Mutabani we n'alya engoma Muteesa II. Muteesa II naye n'asanga ebizibu bye ng'ebyafikkawo nnyo ku kitaawe. Era ne bamutandikako mpola ne bamulinda n'amala okuwasa 1948 n'akomawo. Awo n'obwegugungo obujja mu Buganda bungi nnyo. Boycotts zijja nyingi nnyo. Ebibiina by'obufuzi bijja. Kaakano naye agenda okutuuka 1952 agaana edda 53 nkooye mugende mutufuze ekimala. Mujjuke nti abazungu bagenda ogenda 1962 nga bakatufugira emyaka 68. Ne kaakati ekikwewuunyisa seeti eyo eddako y'emyaka 40 enakugwako 1974 tuvudde 1894 1934 ate bwonna bala emyaka emirala 1974 kyekibaawo tugenda okutuuka nga giggwa 1974 nga ne Muteesa yafa. Kyokka kitaawe Chwa afiira ku myaka 42 Muteesa afiira ku 46 bonna bafiira mu maanyi bavubuka bato ng'embeera ebagwa kyokka bonna byabwetwaze. Obwetwaze twabuvuna 1962 mbagambye nti Walumbe eya Tooli yasigala nga mungi nnyo era akyatucankala nnyo okutuusa kaakano. Obote bamwegezamu emirundi gyonna constitution bazikyusizza tugenda okutuuka 1971 bajjeko Obote nga omusayi guyiika okuva lwatandika okuyika Emmengo 1966 nga ekitiibwa tekikyaliwo. Abantu badduka buddusi amaka gagenze economy yatambulanga nga yeekana ne Singapore, Thailand economy twatambulira awamu ne batuleka nga ffe tuli mu kwetema mu kweyiwa omusaayi General Service Unity twetemula kwegamba bituga bizibu nnyo mu Uganda. Abantu batandika okubateeka mu bbuutu ebyobufuzi bigaana okutereera. Era olaba 1974 awo tumaze okumalako emyaka 4 agaddako kyokka ekiddako jjukira 76 Abayisirayiri bagenda okujja Entebbe nga n'enkolagana yaffe enzibu nnyo. Ebibiina by'obufuzi ebyaddako awo buli kiseera tubadde nga tulowooza nti ansa yeeno nga tufaanana abaana ba Isirayiri abaava e Misiri ne babula mu kkubo. Uganda tulabye nti waliwo ebintu bitubuzizza ettaka ggimu abooluganda abantu balungi ebibira byandibadde birungi water bodies weeziri kiki ekiganye mu 1960 ekonomi zaali zisobola okutambula kubanga bonna basobodde okutambula ne babeera ab'ekitalo bakutte bantu baabwe kikyobugagga ekisinga obukulu ate ffe ku bantu wali tugattako n'ebyobugagga bingi. Twali tusetingiddwa bulungi twalina obuntu bulamu twalina empisa amakanisa gaaliwo amakereziya gaaliwo mizikiti gyaliwo ng'abantu bali mu maka amateeketeeka obulungi. Naye akavuyo bwe kaatandika okujja n'abagambye nti n'abasikira abazungu nabo balina ekyabambala nekibira kyansikira n'omu ekonomi netandika okugenda ng'egootaana buli kiseera. Nyaga okubategeeza nti muddayo ku kibayita ekyasuula Roman Empire bawa ensonga mukaaga lwaki Roman Empire yagwa. Mulimu neya corruption n'ebirala binnyo. Naye ensonga ezo mukaaga zize zisuula gavumenti wonna buli bagenda ensonga bayinza okuba nga 12 amini yawandiuza 20 naye nga ziyingira mu nsonga omukaaga ezasuula Roman Empire. Uganda neefuna ekiseera ekizibu ekinene nnyo. Ate okumanya Uganda yagenda n'etabuka nnyo okuva ku 1974 tujje tutuuke 2014 n'ekintu kizibu nnyo nti twalowooza nti ebintu bijja kuba bulungi. Twalowooza okweyongera ku universities gajja kusitula abantu. Mu Uganda tweyongedde okusoma naye okusoma kwa bwereere. Bye tulaba kaakati ng'ate kakati skilling Uganda
baali babiteekawo dda Makerere University College 1927 bagiteekawo Skilling Uganda leka tubiddamu buzi tubanaye twetaaga ebyemikono byetunyumya kaakati bajjajja ffe basomanga bu certificate bwokka bwaba gusanga naye kati n'empapula zitusobola kugguka abooluganda empapula zeeyongera nyingi nnyo ebigambo bizibu nnyo ebyobufuzi biganya okutereera ebibiina byeyongera bungi n'otunuulira nga tuli mu kamyufu effujja eriri awo likwewuunyisa kyokka n'ekkanisa terina ansa kyekikwewuunyisa guno gwe mulembe abantu tebalokosa abangi ennyo abantu basula basaba abooluganda bakeera kusaba amalediyo gona ngateekako okusaba mutuntu basaba niwe tujja okuziika abafunga ennamirembe tubana eminyweza ensawo zammwe n'obusimu bunyweza abantu abalokoka lwaki tunyweza obusi ng'ate ogenda mu basiraamu e Dubai b'amaduuka tebagaggala agenda n'asaala emmotoka ye n'agireka nga nsumule kakati kiki ekyo ekiri mu nsi yaffe abooluganda nabantu waliwo mu dekadensi waliwo ekizibu kye tosobola kunnyonnyola mu Uganda tosobola kwesiga muntu oyingira omuntu akuguze ekintu n'akuguze ekikulimisala ng'olaba nga sente zo wazituyanye mu Uganda tulina ekizibu kinene nnyo otwala emmotoka ewa makanika nagikoleko saavisi kozi agenda okutta nga teyagikoze yakikubyeko enjawulo mu Uganda twekubako enjawulo ne batukubako n'enjawulo mu Uganda ogenda okugula ekkerenda ly'eddagala ng'oli mulwadde n'obuuza omusawo tolinayo lya bbeeyi ntono waga nti ojja kuwonera ku makerenda ga mitwalo 2 tolinayo lya 15 Munnayuganda bwagwa ebbeeyi ayagala eddagala erya 15,000 otwalira ddala omwana mu ssomero ly'ekalinnyanya kyokka generation esinga obunene mu Uganda tulya bubi nosanga omusajja ng'addira factory ng'agiteeka mu settlements z'abantu ani anaamugambako waste products zonna zikunkumukira mu bantu tuwoza kansa tuwoza biki abasinga tukyanywa mazzi ag'enzizi naye ng'ebintu ebiva mu factory biyinza okuba biva mu hoteri na bigukira mu mazzi g'abantu ge banywa baganda bammwe mikwano gyammwe abali e Uganda nga banywa amazzi ago ate baganywa mu Uganda tugenze ebibira byonna ne tubisaanyaawo tewali afaayo mu Uganda ekikwewuunyisa tetufa ku bajjo yabitukwatako kyokka n'abenkya tetubafaako kyekikwewuunyisa mu kiseera kino tuli mu myaka 58 abazungu batufugako 68 naye kikwewuunyisa gitulaga wazibu nnyo amakanisa tugezezaako kusimba amanini naye emitima gy'abantu mivunda gya bwannakalanga tuyinza kukola tukyaba oluganda mukoze nnyo abali ebulaya ne muweereza ssente naye tetuli beesimbu era bye tubakoze mu bimanyi omuntu nakubakuba ebifaananyi by'amayumbayumba n'agakulaga yiye ennyumba yongiza ogenda okutuuka nga ennyumba tebangayo senga ogezako n'ogwa bugwi noga ennyumba yange eriwa nanaka okwebuzaabuza masimu najjako thats Uganda for you abantu balina bwesimbu abantu balina bwesigwa ate ekizibu si kya Museveni si kya Besigye ekizibu kiviira ddala amaka gaffe mu Uganda tuli mu Uganda naye tulinga nga tali abali mu buwaŋŋanguse tetulina budde bw'abaana baffe mu kwefuga kwaffe abaana tulina budde bw'abaana baffe Abayisirayiri bwe babeeranga tebalina budde bw'abaana baabwe babeeranga mu buwaŋŋanguse naye ate ffe wano ewaffe tetulina budde bw'abaana baffe tubazaala lwaki wekanga wekanze omwana muzadde by accident omwana n'akufuukira ekizibu olina omuweera ku fiizi omwana mu Uganda owa nasari asasula fiizi za university ate n'omwesombera ate n'omukomyawo ne konteyina yaako ate ne bakugamba nti omwana wo n'okuyiga okuluka omukeeka naye sasulayo emirala 5 eyo Uganda n'okuyiga nti kuzanya tennis naye sasulayo endala ffe tulabanga tuyiga okuwuga ng'ogenda mu bidiba bibasimyemu bulooka noyigira omwo okuwuga era Katonda yatwagala nnyo abaalama kubanga ettozisenga lyakusibanga nga bakubika naye bano abaana nyenga bategeeza bawugira mu swimming pools ezo nazo nozisasulira n'osanga omuzadde nga muddu n'akasente ke konna ak'obukadde akamalira ku mwana n'ate era omwana n'alemerwa okufuna omulimu obuba buddu bw'amaanyi omwana omuweredde emyaka gye gy'obuvuka gyonna ogimuwadde omwana tafunye mulimu n'akutuulira awaka nanaka okusaba maama njaga agendako mu kibuga taata njaga agenda n'omugulira ndawya n'omugulira stokisi n'omugulira omusipi eyo Uganda ng'omwana asomye naye talina kyasobola kukola ate mu kiseera kyekimu kyokka ng'akutuuliridde alya anywa mu Uganda obuzibu bweyongedde nnyo nti we twefugira ng'omuntu asobola okubeera ne rediyo ye ng'etuuka buli wamu ng'omuntu asobola okugula amabaati ge nga mapya kati mu Uganda buli kimu okuva kagoye ak'omunda osobola okukafuna nga ka second hand kaleega vesti
byonna mu Uganda tubifuna fridge kuruka byonna second hand Uganda yetulimu bwe buzibu nti twagwe bay okugula epya kubanga kwejalabya ensi yaffe kugamba kimwe kyaliwo atukomaakoma nti katukole kino katukole bajjajja baffe basobola ng'ogende w'omuyindi n'agula amabati kwa purchase bajjajja baffe bageranga ne basasula omutwalo n'agenda n'awasa omukazi n'amusasulira emyaka 7 naye n'abamwesigwa n'asasula omutwalo ekyo tekikyali e Uganda oli akwata mwana wa munne ng'amwolula ng'amutwala ng'amukowa ng'akwata mulala kugamba tewaliwo bwesimbu tewaliwo bwesigwa byonna ebimu sibiyinza okuba tebiri politiko bino biviira ddala mu maka era bwe tuba tunaatereeza Uganda n'ebyobufuzi tulina okuddayo mu maka tugazimbe obwesimbu okubeera n'omugongo ekyo kyetaaga mmundu n'amasasi n'ani afuga ayogera kino ekyo n'ayogera kiri ebibiina tubikyusa bukyusa nga butambaala naye wano oyinza okubeera wano ate wano n'obeera wali kugamba okwefuga n'ugamba naye tulaga wa ye ansa erirudda wa mu Uganda onoonya ansa ani asaanidde ne bituula naye n'abazungu baafubako kubanga balina bye batulagako mu kutufuga baakola ensobi naye balina bye batulagako biri naye abooluganda tuli mu Uganda n'onoonya kakati gwe ki ky'okoze ate n'abasika batulemye okuteeka oli n'abeera mu institution neemulema wadde okuteekateeka abasika abaddawo wakiri ebirala byonna byandirimye n'oteekerateekera abasika asina gwenda bawasana Uganda fayo emyaka negikuggwako emyaka obadde tugiraba nti ojja kutuuka oveewo Uganda ne bataata bennyini tebalina budde buteekateeka abaana baabwe kukulira bika kukulira mpya emituba enyiriri tewali era tuyinza okuba nga tula generation ate esembayo tuoke tutabanguke bulungi abaana ba Isirayiri mbalaba bwe baava Misiri baava ne baadongoka ne bafuna obuzibu obutagambika Musa bwe yali afa n'abazzaayo ku mateeka nabagamba nti Katonda yabagamba bw'ati temugamenya nze ngenze kyokka ne Yoswa yennyini bwe yabaleka naye bwe yali afa n'abagamba nti nze bannange mbagambye musayewo gwe munaaweereza n'okulabula okwo kwonna era baamala ne baseerera ne bagwira mu kkubo kyovula tubalabako emyaka 305 nga badongoka bali mu kyabo ky'abalamuzi asanga yafuga ebyo bitusanze mu Uganda waliwo omusajja yatufugako okumanya tuyise mu bizibu nga okunyonyola ensonga mala kujja nga temukigendera giteeka ku mmeeza vyetoyi nga bwanyonyola ensonga Uganda gyevudde naye twebaza Katonda nti tusobola okubaako bye twogera naye ndowooza tudde twogera n'abaana baffe ate n'ekkanisa okulokoka obuloko sinza obutamala tuteeketeka abaana okuwamba Katonda agamba abaana ba Isirayiri siinawo enjabbawo tamaze kulinnya okusoma obusomi ebiwandiiko ntubifuna n'amabaluwa gayinza obutamala abaana baffe tubatendeke babeera batya emitwe so si emikira abaagulu so si aba wansi nga wagenda n'obeera mu butiti gy'otaazaalibwa omwana w'amanyi omuwendo gw'owaayo kale n'abeera n'eggwanga eddungi nga gwe omwana waasobye asazeewo kunywa njaga kwekuba ttatu butava mazina kucyakala babo Halloween's day buli kimu kyonna ekikola nga bw'alaba kubanga mukadde wange ali Bulaaya buli kimu akimpa amanyi lwaki wawaayo saddaaka eyo ani atayagala kubeera waabwe akimanyi omwami wakimanyi mukyala wakimanyi lwaki wawaayo saddaaka eyo ebigambo bino bikwewuunyisa nga baganda baffe basigala kuno ne balowooza nti mwagenda e Bulaaya kuyoola buyoozi nsimbi oba oliawo bye muyitamu e Bulaaya tetwagala kubimanya kuba okuba essimu weerezayo zino Uganda nvundu nnyo genda n'okudda kuno nga yali akukyanga bukyanzi nga sente zaabanga ntono ye n'akubyamu zaayagala kale tukoze tutya ekintu ekyo kizimba bwe twogera ku independence kyokka n'independence y'omutima ematira eyeekakasa erina confidence muna Uganda tekyalina value abasajja bagenda Southern Sudan ne batukubirayo MP abadinka abo batukuba MP ninga bajja wano bayingira nga baagala ne bagula emmere nga baagala ne twayisa bulungi bo batukubira MP ewaabwe nayingira banking hall nakusanga nakuba MP olwokola ki munegana talina value buli wagenze yenna ali awo n'ebitebe byaffe byonna ebya diplomatic ebya high commission byonna tebikola munauganda abeerawo nga talina dignity nowulira tete munauganda yaddukidde mu kitebe kya Kenya naye nga weetuli essente zitoolebwa nezigenda oli naazikubirayo naye si buli wamu ti pulezidenti yajja okukolawo vice president yajja okukola nti abakulu b'amagye bajja okukolawo tulina kutandika naffe n'ekkanisa kirina okutandika naffe tuyimirire tugambe nti kino kimala ekimala
abantu betubatiza betusomesa confirmation tubasomesa kuweza muwendo oba kukyukako because abantu abo tubayina bajja nga baagala tubagamba ki Yesu aba alokola asobola n'okulokola omutima ne kuba mujjuvu omuntu ali mu bunyage taba na value taba na class taba na level abooluganda njaga okubategeeza buli bwe tubeera mu nsi efaanana bweti tunyomeddwa ekimala emiriraano gya Uganda wano buli Uganda baba bayogera n'akujuliza Rwanda ka Rwanda akajjo kyekikulaga nti tuli bubi nnyo anti bw'ogendako e Rwanda anti bw'otuuka eno omugala bannanga abaffe nga banaatukuba Rwanda ku mimwa naye nga kiki ekiriwo abooluganda nti ensi yaffe bwe mugenda mu gwa vali bwe mutono ogwa vali abayisirayiri Katonda yabaagala nnyo bwe baatuuka okugwa vali baagwa vali yabagamba bw'ati bwe mugenda buli kifo kyonna nkibawadde bonna mubatte mubamalewo abayisirayiri baakola ensobi yali emu abaana b'Abayudaaya abo baava Katonda kye yabagambanga baatuukanga ne bawangulangako ekitundu bagenda okulaba ate kati lwaki tubamalawo batukyabirenge enkuba kimenga amazzi tebaamanya nti aba bakima amazzi balifuuka abanene ensobi gye baakola era batandika mpolampola okwekompromisinga Katonda yali abagambye tembawasaamu tembafumbirwamu mbalonze okubeggwa Katonda oba oli alina byeyatugaana nti for God and my country kulwa Katonda n'ensi yange alina byeyatuteekateeka okukola notuuka mu Uganda nga n'abasamize balina olunaku ne bava luli edda bwe twefugira nga abasamize babeera mu manju kati mu Uganda babeera mu lwatu miryango bwe bati ani abagambako freedom of worship ebyo tulabye okujjayo empisa zetulabye okukopa ku bazungu kuyita bukunya kukola mukwano gwa mu lwatu kwenywegera mu lwatu kubeera ku biiki bukunya ebyamagezi tetubiyigayo kyekyennaku masanyu kutamiira kulya bisiyaga tubikopye nnyo n'abazungu nga bakola nnyo abazungu teboonoona budde buli kimu bakibala nga kya muwendo ffe tetusobodde ekikola ekyo Mukama yeetaaga otusaasira tuyige okukoppa ebirungi eby'omuwendo tuyige okwagala eka mu Uganda tulina ekizibu oli obwava olumuluma ng'agenda atunda katakaawo kabampamu mmeka kyokka alina abaana bazadde buli kimu akitunda akijjako nga kakati abaana bagenda kubeerawo batya ekyo kitaaga gavumenti Museveni nnyo abaana be bafumbiddwa bawasizza ate sitese bulungi abooluganda kituwa example naffe okuteekateeka amaka gaffe alina emundu alina ssente alina obuyinza naye n'abaana be bafumbirwa bawasa ekigambo ky'okufumbirwa n'okuwasa abooluganda kikulu nga muli eyo abaana mubateeketeeke bafumbirwe bawase nga obudde bukyali bazaale baana bannaabwe babeere mu maka ngaobudde ekigambo ekyo kikulu nnyo byonna bye twetaaga tujja bizimbira mu maka muli so si ku university waliwo bingi ebisomesebwa ku university ate ebyomuwendo ebibeezaawo omuntu biva waka tebiva mu ssomero obugumiikiriza babusomesa mu maka obuyonjo babusomesa mu maka okwaniriza abantu kubeera kwa maka amazima gabeeraga mu maka obwesimbu bubeera bwa maka obwegendeeza bubeera bwa maka bingi nnyo nga bya maka era tulabye abantu ng'amaka gasoba nolaba nga alina damage nnene nnyo naye ng'akulaga ebiwandiiko binene nnyo naye nga formations teyazifuna tunaakola tutya kyembuza abaana ba Isirayiri baatabuka kyovula tulaba Yesu Kristo ng'azaalibwa ataddemu abanunule abaali banunuddwa beetaaga Musa owookubiri ajje gye bali ne tunaalindanga abanunuzi tunaatuusaawa they will take us for granted bwe banaaba ofunanga omununuzi n'awaayo saddaaka tulina okusasulira saddaaka eyo bwe buzibu obuli mu Uganda abasajja abawaayo emyaka gy'ekinana nga bavubuka batono bava ku university bagenda mu nsiko kaakati bazibu nnyo bakugamba twaleka ebyaffe twaleka ba girlfriend netugenda mu nsiko kaakati noozukima nga bakola bwe batyo bazibu nnyo okubaako kyobagamba ekyamaanyi kubanga bakikutte bwe bati abooluganda ekintu kyonna ekyomuwendo bakitolera saddaaka tuddeyo tutole saddaaka ez'omuwendo mu maka gaffe tutegeeze abaana baffe nti oli musoga oli muganda oli mu Anglican tukola bwe tuti kino kyekyaffe tukole bwe tuti tugatte mpolampola tujja kukola kino tujja kukola kiri tusobola abooluganda tusobola mpolampola kale wa byonna byatise tusobola okuddamu okubibumba buto n'olugendo oluwanvu ennyo batandika mpolampola omala n'otuuka kale bwe tuba tulemeddwa tuteekewo omusingi abaana bazimbe batuuke ku oplite abazzukulu basereke abaliddirira abazzukulu baggala ennyumba eyo abaliddirira abo abaliddirirawo bagikole finishing kale emirembe egiriddawo gyo gituule mu maka nga gateredde ekyo tusaba abooluganda ndi Katonda atusaasa
atusaasire. Ate mu kyaki tuky'okwogera ku by'obufuzi tulowooza nti bajja tulaba bubi, naye Katonda atuwa dominion, atuwa obuyinza. Tuyinza kukulembera mu katimpuli y'abantu baga nze munange ndi mukulembeze siri mufuzi. Ekyo kifu, that is demonic. N'amaka gennyini tugafuga. Omuntu atasobola kufuga maka vaawo tokisobola. Katonda kyava akuwa manto ng'omusajja nakwasa amaka ogafuge. Ekyo kizibu adda mukyasanga alemerwa okufuga amaka. Kati amaka g'e Uganda gafugwa bakazi. Abakazi basituse ku mulembe guno nga they are more of men than women. Kubanga omukazi anoonya fiizi z'omwana n'ayingira akeedi n'abonaabona n'alya bubi n'abeera n'obuviiri bupicu n'ambala bubi, abaana be basome. Abakazi tubalabye nga balwana. Naye tukuba omusajja ng'omusajja w'e Uganda muzibu nnyo. Saawa nnya lwazuukuka ayagala kukwata akasimu akalungi, ayagala okwambala omusipi omulungi, engatta ennungi, kyokka tayagala kukola. Ekyo kyavanga bajjajjaffe balinga bakola. Buli bw'otayagala kukola oba oyingidde obuddu. Kati ekizibu kye tulina abooluganda, abantu baagala kukola. Ate abakazi bazze nnyo okukola. Kyova nti amaka gatandise okuba nga abakazi bagatwala nga baboggola. Omukazi lwatandika okuboggola amaka gafa. Omukazi yatondebwa nga talina kutwala ekifo kya musajja ekyokufuga. Omusajja asetinga peesi, abaala bagoberere. Kati amaka gaffe mafunyo. Nti maama buli waleeta bank slip taata n'ogamba mugitwalire maama agirabe yamanye awuziwuze. Buli landlord bwakonkona ku nnyumba aga maama agenda alabe landlord obuzibuzi. Taata gwolina okusinkana landlord. Bw'oba taata tosobola okusinkana landlord tosobola kwefuga. Ekintu ekikuba ku nnyumba du taata n'osooka wansi w'ekitanda maama inaasigala ng'ate akuumye abaana waliwo obuzibu. Maama obaza olugenda n'amatiza ebimasa abaana ne batuula ebibuzo nga gwe taata tosobola obuzibu bwe tosobola kwefuga. Omukazi alina ekyamukwasibwa ekikye era ekireetera ddamu obuzibu kwe kuba nti taliiwo. Omusota nikutwala chance eyo taliiwo. Bataata weebali naye nga in absentia just in the name. Kati tusobola kuzimba Uganda ey'omwaka 59 ng'obwetwaze nga bataata bafaanana bwe batyo. Abaana bali mu kusiba balansi, abaana bali mu kusula mu mazina, omuzaana bali mu kuvuga bodaboda bakola byanguwa. Tetusobola kuzimba Uganda eyeyagaza nga abavubuka bakola byanguwa. Ekyenda byekyenda abantu bagoba ddiiru. Omuntu alekera ku makya nga talina kyalina n'akola ddiiru emu n'agikutula n'afuuka mugagga mu nnaku lumu. Eyo si ekonomi gye tuyinza okubeezaawo abooluganda. Ekonomi bagikolerera bagituula ddaakanda balinda ekyo nga tunyweri kyova atuzizaayo eri n'abagamba nti basumuludde bo ne beesiba bokka. Katonda tatusiba nga atusumula ffe twesiba. Bwe tunaasalawo okusumulukuka tujja kuddayo we twamuleka ku adresi ye akyaliwo. Ni Mukama gutusinze nnyo gutusingidde ddala tusaasire otusobola. Mujja kulaba Katonda ng'atuwa ekisonyiwo ng'atuwa omukisa omulala. Kyavaga nti bwe yeegala ensi yawaayo omwana w'omuyekka. Bw'abanga yasobola okuwaayo omwana w'omuyekka ekyasobola okutuwa ekonomi empya, akyasobola okutuwa amasomero amapya, amaka amapya, obanga yasobola okutonda omuntu n'amusukkulumya bamalayika, kiki kyatasobola kukuwa? Bulamu kiki? Naye abooluganda buli institution gy'otuukako mu Uganda nvundu nfu. Buli institution nfu. Buli omu abaako waateegera munne. Ogenda mu katale ne bakuguza ennyama envundu naye bw'ogiguziza n'akuteega mu kakiriniki n'akuwa eddagala effu. Owa kiriniki ne bamuteega nga bamusavisinga emmotoka ye ne bamuteekeramu ebiziyiza ebitakola. Kati owataki naye n'amuteegera ku kkubo. Mu Uganda tweteega bweteezi. Tetusobola kuwangula nga tweteega bweteezi. Mukama atusaasire. Abooluganda bonna mbasaba nga bwe mweyongera amaanyi. Nze Uganda engeri gwe ngitunuuliddemu tusabiragane naye okusinga ennyo twogere n'abaana baffe. Bwe muba mulina abaana Uganda be mwaleka mwogere nayo nabo on a daily basis. Ombeeko ekigambo ekyamanyi ky'omugamba ekimubanja. Omugamba nti mwana wange nzija nagenda okupakasa ku mawanga gw'oleme kujja ku mawanga. Kola ekyetaagisa kijja kuba kibi nnyo. Mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Amen.